the buzz yuji kwe tulio kulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo na ika nsoke mbabu zeko mwena mwasuze mchi abatu goberida okuvamu vitundu vye guanga ebienja ulo kansu vile bulichimuchi tambula bulu nchi dala wabula nawe atanaba kusubscribinga ngena kujukiza anti subscribinga onyigene kukadeka notification chikusowese okufuna updates zo na wano ku the buzz yuji entertainment current events na sports wano kumukutu the buzz yuji koti eyedala erisoka e Masaka esindi Ssegirinya Muhammad ala nisewanya nabala batano mukoti enkulu e Kampala batandiko kwewozako ku misango gye babavunana ejo kusponsoringa ebikola ebyobutujju nokwenyigira mu bikola ebyobutujju era kidiride ngakulira abawabi ba government e Masaka kuvayo na gamanti okunonyereza ku bujulizi kuwedde era nasaba omulamuzi we koti eyedala erisoka e Masaka bano abasindike mukoti enkulu e Kampala batandiko kwewozako bano balabiseko mukoti Ssegirinya Muhammad ne Alan Ssewanyana kumukutu ogwa Zoom era webasinzide ne basaba koti ebakirize basobola kubanga balaba abasawo bawe kubanga embera gye bali musinungi ddala era omulamuzi wa koti yavuddeyo n'alagira abakulu abatwala makomera bakirize Ssegirinya Muhammad ne Alan Ssewanyana balabe nti bafuna obujanjabi obwenjawulo kubanga Ssegirinya Muhammad yalabiseko mu kavidiyo nga akaba nga kikulagira dda nti omusajja embera gy'alimu mbera mbidala aino kubanga afuna obujanjabi na yate taina ngiri yona jasobola kubanga accessinga obujanjabi era yesonga lwaki yavude na saba omulamuzi oba koti ekirize basobola kubanga balaba abasawo bawe bafune obujanjabi obwenjawulo wabula oluda oluwabi obumu ku bujulizi bwe bayina bagamanti kitufu bano emisango bye bagiza era bagamanti omwezi ogwali ogwajani guno mwaka bano bakubirizanga meeting oba batuzanga enchiko nga bakplanning okuta abantu be Masaka era enchiko zino bazituzanga ku Happy Boys ekibuye Digida Pub wali e Masaka nokulirana akayanja kakabaka wali eri mu ndeba era oludo luwabiruga manti wali obutambi obwakwatibwa ku kamera ezo kunguddo wali obutambi obwakwatibwa ku kamera ezo kunguddo nga mu butuufu ddala bulaga nti bano bagenda nga mu meeting ezo nga baplanning okulaba nti bata abantu be Masaka era obujulizi obulala obuliwo bulaga nti waliwo olupapula lwe bawandikako abantu abeetabanga mu meeting zino ze batuzanga wali ku Digida Pub e Masaka era Alan Ssewanyana ne Ssegirinya Muhammad be bakubirizanga meeting zino era kigambibwa nti abantu abeetabanga mu meeting zino babawanga sente emitwalo 5 oba emitwalo 10 era yesonga lwaki bagamba nti obujulizi bwo babuyina era yesonga lwaki basabye koti eyeddala erisoka bano ebasindike mu koti enkulu e Kampala batandika kubanga beewuzaako ku misango gyabwe gyebazza wabula embeera yesofa bwetyo weri naye Shamimu Malende ye wali agamba nti agenda kulaba nti omusango aguberamu agenda kulaba nti abantu be bafuna obwenkanya era agamba nti bagenda kulaba nti bakola enteekateeka okulaba nti buli kimu bakitambuza bulungi okulabira ddala nti bano ababiri Ssegirinya Muhammad ne Alan Ssewanyana basobola okulaba nti bafuna obwenkanya era basobola okulaba nti bavaayo mukomera yo embeera sofa wetyo wekyali naye tulina okulaba nti tusabira Ssegirinya Muhammad ne Alan Ssewanyana bana basajja embeera gye bali musinungi ddala tulina okubasabira era n'ekirala koti luli mu kusooka oba ojjukira koti yalagira nti bana basajja basobola okubanga bafuna obujanjabi naye tekyakolebwa era n'olunaku olweggulo koti yalagidde Ssegirinya Muhammad ne Alan Ssewanyana bafune obujanjabi naye abakulu b'amakomera tebakikola kikulagira dda nti koti nebevaayo koti bwevaayo negamba nti kino kikolebwe era tekikolebwa kati koti babagiyisamu amaaso naye tulabe nti buli kimu kitambula bulungi the buzz yuji kwe tuli okulaba nti kutuusaako ensonga ez'enjawulo kyalina okukola olina okumanya nti osubscribinga n'onyiga ne kwadeka notification awo ojja kusobola okuba nga ofuna updates zonna wano ku the buzz yuji mu entertainment current events ne sports n'ebirala bingi nawe alina opinion yo genda mu comment section okomentinge ku songa nga bwe ziri wano ku the buzz yuji.